nchobona tuyimukire tuizokulanga butali mu matebu baiswe. Abatuuze bano okulumba ekitebe kya disitulikiti kiddiridde okwekubira enduulu mu bwobuyinza wabula ne batayambibwa ate ng'omugagga ayongera kubazibira amakubo. Nzakola bandi mulimi era eno ku disitulikiti nentunda muwogo ntunda ebiti nesina we ngenda kuyisa obona babyetaaga amakubo gonna bagalimyemu ne tractor. Kati naffe ng'ekituleese wano nga tulina ekibuuzo nti balinda tumale gwangana mu bulago balyoke bajje bakwata abantu. Bino biri ku byalo okuli Namayonjo ne Kabojja ebisangibwa mu disitulikiti y'e Nakasongola. Twogeddeko n'abatuuze ne batutegeeza nga bwe batakyasobola kutambuza byamaguzi byabwe ate nga n'abaana tebakyagenda mu masomero olw'omugagga ono okubagaana okuddamu okukozesa ekkubo lino. Tuli mu kitundu ng'oyinza okugamba tewali gavumenti efugayo. Twekubidde wano enduulu okumala ebbanga ddene tetuyambiddwa. Buli ofiisi tugituuseemu tewali buyambi buvaayo bwe tuyinza kugamba nti buubuno. Okuva mu mwezi ogwokuna mbadde nzijjanga wano nga nasookera wa RDC ng'omuyindi asibye amakubo gaffe. RDC najja naye oluvannyuma lw'okujja yatulazaanya ntajja kudda ne chairman Sisiri kuva olwo taddanga. Tulina okunyigirizibwa okw'amaanyi eri omuyindi nga gadda amakubo gaffe teri kumugambako. Tuyitamu okujja abaana okusoma bwe wali obutale bwe wali amalwaliro wetufuna n'amazzi ag'okunywa amalungi. Wano we basabidde gavumenti ebayambe nti kuba tewakyali kisobola kugenda mu maaso olw'okuba tebalina bye bayita. Tusaba bekikwatako batuyambe kubanga abayindi batulemesezza oyita mu kkubo ate nga lekkubo etukozesa okugenda ku ssomero. Mpozi ne pulezidenti wekibanga omulanga guno asobola okumutuuka atuyambe kubanga ono bamutyambo university tebamuyinaako maanyi. Ye ssentebe wa disitulikiti y'e Nakasongola Kigula Sam abasabye okubeera abagumiikiriza nti kuba ensonga zaabwe zikolebwako. Nsazeewo ku Lwokuna yakuyimuka ne RDC ne bekikwatako abalala tugendeyo ku gurawundi wennyini tulabe omuyindi oyo n'abantu bano n'enguudo ze bagamba bazibye tulabe kubanga mu butuufu mateeka teyakirizibwa kusiba luguudo. Navuga Masitula yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.